Jako akawuwo. Twa advisinga nnyo abantu muteeke kufuru munda ku binyolo. Wetuukidde mu kitundu kino abasanze tusanze balambuza ssentebe waabwe ensubuga Nelson emizigo okuli ogw'omuvubuka omu eyayingiriddwa abazigu ne bamutematema mu kyenyi ng'ono yaddusiddwa mu ddwaliro Matumbi Budde oluvannyuma n'atwalibwa mu kyalo. Kitundu kyaffe kyalumbiddwa ab'ebijambiya mu ssaawa z'abadde munaana okuva essaawa munaana ogw'ekiro. Pako kutuke essaawa 10 ez'ekiro. Baatigomezza abatuuze ab'enjawulo. Naye tulina kye tujja tulabula abatuuze. Tuzze tukibagamba nti bwe mubeera enzigalawo y'amayumba gano yakyuka. Buli lw'oliteeka kufulu ku kajjaka akasira yidinga. Obeera kati mu bitundu ebyetoolodde Kampala obeera tosigyewo. Baamutemi oyo. Tebamutema. Olujjako ebizibu naye netukubengula ebipawulire ebitandika okubengula. Abantu nibadduka saazibadde nga munaana ebyokwerinda biyimidde bitya mu kitundu kyammwe ebyokwerinda bibaddemu ebiri sijaga nti bibaddemu kubanga babakubidde simu baasobodde okukolaki okujja era ne babanoonya ne babagobana era paka emenyi nebakubendba kumpi batalaza ekyalo kiramba Esta Kyesiga nga maama w'abaana basatu ategeeza nti abazigu bano olwayingidde mu nnyumba basoose kuwamba mwana we gwe basoose okulaba olwo ne batandika okumutulugunya nga baagala aveeyo gye yabadde yeesibidde mu kisenge n'abaana abalala. Obunkeke bwe tulina ku kitundu bw'ababbi abatakola bangi wano wa Kiso District Ganda Nasere ye most populated area. Ate nga mwenye chechife chilimu bakurimi na banji. Tusaba police post ye ndala wano wachili within this area. Nogu kumi o wamanyi. Nechilala. Wetuba tulina guni mayumba kumi. Ne tutia tuchoruso kufuruma. Nenge dulu tuzikuba. Abatuuze abalala abatunyonnyodde engeri abazigu bano gye babazinzeeko mu ttumbi era ne bategeeza nti okukuba enduulu nako kwabataasizza. Kituufu ababbi twababadde embuufu. We twatuuse wabadde bateeberezebwa. Kati challenge eriwo kaafiyo okuva lwe baamuta. Toyawula mubbi oyinza n'oyisiŋŋanya naye n'akutolya ne kajjaamu. Toyawula mubbi na muntu atalina buki. Atalina buzibu naye nga be twabadde tuguddemu mu buufu ddala kituufu bateekeddwa okubeera nga be baabadde ababbi. Naye olw'ensonga nti si kyangu essasi terikola nsobi. Singa buki libaddunyi ng'olikubya omuntu nga mutuufu naye ate bw'olikuba omuntu nga mukyamu. Kitegeeza olwo emiwunyo gibeera gikujjidde. So mu kusinkana awo twala tugende n'ebirala kwe kukwata ne babuna emiwabo olw'ensonga. Wabaddeyo abantu ababadde bajja ate nga balaga balinga bali innocent. Bano era bagamba nti okuva kafyu bwe yaggibwawo ababbi bagenze beeyongera okwejjirisa nga tebatya na misana era babayingirira. Ne kafyu okumuggyawo kiwadde omwagaanya ababbi abo kubanga bakyambula nga teri abakuba ku mikono. Naye yakubiriza abantu baffe kubanga wenna gye tuyise ebiseera ebisinga be babba ababba mu nziba y'emu enzigi baba tebazisibye bulungi tetulinaako we tusanze nti oluggi baalumenye ne bakozesa embeera yonna gye bakozesezza ne baggulawo oluggi era omuntu ne bamutuukako. Sibuga Zavia nga y'omu ku batwala ebyokwerinda Eganda ategeezezza nti obubbi wadde bungi abatuuze nabo balina okufuba okulaba nga baggala bulungi amayumba gaabwe ekiremesa ababbi bano okwanguyira okubayingirira. Buba butasiba binyolo bya mbala na kubiteekako masi. Nedda ssebo. Yenze tuze tulabe ebyo. Oke, wano era bwekyabadde. Bwasi bwamaoteekako ebyo. Eri waggalayo nga bikoze ebyo. Wasi ne wa. Kyandibadde nnyo wa munda eno n'ateekayo ki. Eno gy'okasiba. Balina waya zaabwe bagiyisa wano. Ng'asinga. Eno gy'okasiba bulijjo. Naye era babatera nnyo okumenya. Batera n'okugya emisana nga wagule. Okumenya kikyotegeeza bamenya batya. Badira oba mbu badira gundi. Angolayini ebanga angolayini. Ne bagikikita yawe wati. Kakati we baba ngoba awefunyizza. Embeera n'abatuuze bagitadde ku muggalo ogwaggibwawo nga bagamba nti gwali gubayambyeko ku babbi abatambula naddala mu ssaawa ezaali eza kafyu. So kufulu bayamutwalo bayamitwalo ebiri ekuuma awakaawo. Sebo bajja n'emisana balinga ba akrobatiki babuuka bubuusi n'abuuka bw'ati
n'obuli butoyizi n'abuuka era bw'oba omugamulabye toyina nawe kyogulira sawundi oba muntu era bw'akola nga acrobatic bat n'adduka n'agenda n'emisana tuku sawamwongeza emisana. Dorine Namubiru yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS Television. Mpozzi omukyala gwentegeddeko bamuwambiddwa omwana naye ng'akakodyo era kwabadde kwagala kufunira kaani